Mbalamusiza banyabana basebo. Nga mbagambye ngenda kudda, bekiba kisoboka ngenda kudda. Nayo information gibadde saagala nsula nayo mugitegeere ensonga lwaki nkomyewo. So mwanguweeko tuyite mu nsonga zino ng'obudde bukya tetugende. Mwanguweeko mbalinze wano tuzoogeremu tugende. Nkomyewo kuba mbagaye ngenda kudda. Nkomyewo mwanguweeko musharinge video nkomyewo. Na information jinjala utasula nayo mugifune mugende twebakire nga maze ofuna information ekyo kinkomezaawo. So mbalamusiza kubanja bali basibo kansubire nti muli bulungi essira nnyo kudda kukomawo okukola video yakubiri naye kinkakatako kudda okukola video ku lw'ensonga nti njala bawa information eno njala mu taggingire wano yesayo tabasira mutano wakala ekizi mu tagging abere kuno ne security organs zonna mu tagging zibereko kuno no notification. Okay, mukomeo mwangwe njera mu taggingire omukyalo ono gubayita Ajati Aisha Lubega gubataddewo okugira nga adda mbigere bya Samuel Bakama mu taggingire World Commission mu taggingire Samuel Bakama tag Samuel Bakama wali muvije mwagala okukola gye sitegeera wano ate nze nobbala bisabulabisa. So mu taggingire Ajati Aisha Lubega ono gubalonze okudda Samuel Bakama mu bigere mu taggingire kati sawa zino mwagala wano na information njera muwango obudde bukyali anti mbage nkomawo yensonga lwaki nkomye mwangwe saagala barisa nnyo mbo information infe wano naye nga buli muntu gyali tandika okusomesa abantu kye tuyita sit home strike. Nkiddamu buli muntu wooli wona tandika okusomesa abantu sit home strike. Buli muntu asigale waka mwena balina akatengo tugenda kufa musigale waka temugula maduuka temutwala abaana ku masomero temukola business mugule emmere mulisa abaana bamwe tugenda buli lunaku sit home strike wetandika. Just preach it mujibulira abantu tutunda kintu kino ekya sit home strike mukiguza abantu bakitegere bulungi. Eddoboozi lyeri kujja nga bali hackings bwa hackings eddoboozi kweriri okujja nga bali hackings n'eddoboozi kweriri ate saala kuleekaana nnyo ekozesa eddoboozi ly'amaanyi. Eddoboozi kweriri bateririiko mumbuli eddoboozi kweriri bateririiko ate kamera nontikkiriye kati buli omwazze n'ekintu ekiki sibitegeera. Oli agamba kamera nontikkiriya omulala agamba volume nontikkiriya kati sitegeera kiki mwagala kituufu. Kamera oteredde oba nibanga sound kiriya ate naye agala sound zone wa kamera na mbasi kuma ekyo ngamba ate kati sound kiriya kiwedde kati tugende mu maaso wamma twabike. Okay, mwanguweko mba information tugende. Okay, sound is very clear. Mbalamusiza kubanya bano basebo abalangira n'abambeje basava ne banava. So buli omujali njala otandika okutunda ekintu kye bayita sit home strike. Tugenda okwekalakasa okwemireme nga tutudde maka gaffe tulaba TV just ofuluma genda kugula mmere togulawo business yona kalibe edduuka kalibe essomero kalibe ki kutuula waka ewiki bbiri weziti yose tabasira mutano wakalisha ajja kuba awedde n'ebintu ebirala bineyongererako naye nga tutuule waka mutegeeza abantu bamwe buli omujali mutuule waka bwe munatuule waka teri agenda balumba mbo bakuma masasi sime drones wambe alya drone ddagala lijja ebyo nabyo drone ddagala lijja ebyo nabyo bigenda kuggwaawo okujjako kyembagambye ndoza mutandise okukiraba ennanga pia navudde byawandisa embira bulungi mulinde namayi agenda kujja ayogere mulinde Flavia wa UPDF agenda kujja ayogere ennanga agenda kujja ayogere bonna bagenda kwogera trash waabwe so mutegere nti ze babulire in advance. Police amaje bagenda kujja boogere kasasiro waabwe yomuleke tibagenda kola investigation tiwali investigations bakimanyi batta abaana b'abantu njala kubuuza lwina bagamba nti omugenzi Idi Amin Dada bwe yattanga abantu yabasulanga nammaave Museveni woga nti abantu bano tobatta lwaki emirambo gino mugikuŋŋaanya temugiteeka mu kifo kimu bw'oba olina balls bbiri era ng'olumanyi nti oli mukulembeze emirambo mugikuŋŋaanye mugiteeke mu kifo kimu abantu bagende bakime emirambo gyabwe muba nga temubatta kuba tekwetaaga kukola ki. Nze kamera nga ndaba erikkiriya
mungamba kamera terikkiria. Kamera terikkiria. Kamera terikkiria kiki? All is okay. Go ahead, please. Okay. Kati echa sit home strike chenjagala mutandika okusomesa abantu. Kati ekirangira mutagingira wano mukyala gwe bayita Aisha. Hajat Aisha Lubega. Gubagala okuteeka abere interim chairman of the commission. Mama Aisha, Hajat Aisha Lubega. Oli mukyala Muganda. Kansubire nti oli bulungi gye baleko gy'otuusako engalo. Manya gange nze Rombuye, eke Chemical Ali. Katuyogera ne Chemical Ali. Mama nkimanyi nzo okubadde mu Ruto Commission ng'okola emirimu egyo bulungi naye nga tumanyi kigendera ky'abampembe bano bakutaddewo okufuula immediate boss oluvannyuma lwa Samuel Bakama okwagala okumuddusa. Mama nga bw'oli omukyalo Muganda eva Baganda bateeka ewantu okuyonja eba byonoonese saagala bakufuula ejjirikiti. Baagala kufuula jjirikiti nti bakufuula ejjirikiti kubasuula ebizingiriiti eba byafudde obutawunyirira bantu. Nga baga nti Abaganda byafuula ekisekererwa naawe saagala bakufuula ekisekererwa. Oli mukyala yasoma alina diguli eziwera ate oli mukyala musiraamu oli mukyala Muganda. Njala kusaba n'obuwombeefu ng'erinnya lyo terinayonooneka n'okuba nti baagala kwonoonera linnya ly'okudda nti ojje mu kkooti y'obujulizi ng'ate bw'ogenda okuwasibwa boss w'Electoral Commission mbadde nkusaba with immediate effect ekifo kye bakuwadde ekyo bagambe nti sijja kisobola kimanaginga osigale mu ofiisi yo. Bwe kiba kiganye nga tosobola kigumiikiriza omulimu gulizayininge oguveeko kubanga bagenda kufuula ejjirikiti kubasuula embwa eziba zifiridde ku kkubo. Bagenda kufuula ejjirikiti kubasuula amakonkome, kubasuula emmese, kubasuula emisege, kubasuula buli kimu. Kati mukyala Aisha Lubega gowadde immediate boss wa EC, please saagala bakufuule muntu agenda okuba nti bakufudde ejjirikiti ogenda okusuulibwa biki? Okusuulibwa embwa. Post gye bakuwadde girekeewo nga nenda bwe gisimufungize gonda okola emirimu emirala. Ekyo nkivuddeko. Samuel Bakama njala muntagingire information ine egende ku ye. Nfunye information oluvudde ku simu kuno nga bangamba nti President Museveni, SFC n'ebitongole ebirala byonna birina olukwe olubuzawo Samuel Bakama bamubuzeewo aleme kulabikako mu kkooti kulumiriza Museveni oba kuwa bujulizi bwonna mu kkooti. Samuel Bakama wonna wooli kimanye tutegedde Museveni ne gavumenti ye baagala kubuzaawo bakutwale mu nsi zino wammanga zengenda okumenya bakufunira obutuuze permanently obeereeyo nebbo mu kkooti bajja gamba nti wagenze mu liivu naye ng'ate tukimanyi bulungi nnyo nti bakubuziza obubuuza oleme kujja mu kkooti kuwa bujulizi kulumiriza Museveni. Kati Museveni bw'oba ogamba nti wawangula era olina looya ba 40 era nga weesiga nti wawangula kiki ekikuddusa Samuel Bakama ate nga naye musajja mugwira kuba ne information ejja kufuna Samuel Bakama bangambye nti musajja yakudda bunyolo naye ng'era naye obuvuuna obuddo bulinga bwa mukama oyo Yosef Tabasula mutano wakalekezi ne bange musajja mulungi naye that's not the reason or that's not the point. The point is Samuel Bakama teweebuzaabuza information gyenfunye bandaga nti Samuel Bakama Museveni aplanningira okukolagana ne gavumenti ya Central African Republic okufunira passport n'obutuuze obuli permanent ogirenga obeerayo eyo mpaka omusango gunaggwa. Bwe kiba kiganye bagenda kukolagana ne gavumenti ya Burundi ensi ziri bbiri Central African Republic oba Burundi bagenda okufuna empapula bakubuzeewo bakutwale obeereyo ng'oli mu good life olya ssente zo oleme kwapirengako mu kkooti kujja kuwa bujulizi ku kakiiko kabyokulonda ne mu kkooti okuwa bujulizi. Kati kyovula n'abagambye bano abasajja bali mu panic whereby bo kennyini bakimanyi nti ensi ebalemeredde bali mu panic bakimanyi nti ebintu bina bigenda bukyamu mu ggwanga. Kati ate olire Samuel Bakama alina okujja mu kkooti okuwa bujulizi mbuwa muwadde liivu ate liivu mugipangira agende mu Central African Republic mumubuuza abeere mu obutuuze oba si ekyo bwe kiba kiganye mwagala mufunira ki mwagala mufunira butuuze bwa Burundi. Tukimanyi Museveni gofuga Central African Republic essaawa zino gokontrolinga Kongo ekitundu ekimu gokontrolinga Burundi kubanga gwe walonda mukulembeze aliko. Kati ki ekyogala okukwatisa ono omusajja omudduse mbw aleme kulabikako mu kkooti kwa bujulizi. Kati Samuel Bakama nganze bwe njuwa omunnyo mu mata sebo tuuze engalabi yo wansi si ffe tuwakuwa omulimu beera mu kintu kino ojja obujulizi mu kkooti ogeza n'ofuluma eggwanga. Nkiddamu the entire public ne balwe bakyagulanye ono omusajja baagala mufulumya ggwanga agende yeekweke mu ggwanga lya Burundi oba mu ggwanga lya Central African Republic aleme kulabikako kuwa bujulizi mu kkooti. So ekyo mukitegedde bulungi
kyensonga lwaki mbagambye nti ngenda kuddamu information mukitegedde so ekyo mukitegedde bulungi ekirala ekya Hajjat Aisha Lubega okuba nti bamutaddewo ng'ejjirikiti maama saagala ofuuke ejjirikiti okubagenda kasuka mbwa bamaze okukola emuvuyo mu commission sigwa ogenda okulongoosa era nkusa bulungi ogende mu kifo kyo wasigaddemu togenda mu kifo kirala kubanga togenda kuwa bujulizi sigwa wakola emuvuyo eyo yonna Samuel Wakama bye yakola emuvuyo obwo gwe sigala mu kifo oli oba si kyekyo resigning nga banna abalala bakoze with immediate effect ogeza ne wetantala amazina g'enkima kubanga ojja kufiira bwereere byabaka matuuze engalabiyo wansi togeza n'ogenza mb'ofuluma eggwanga ogenda ku liivu tukwetaaga ennaku esigadde ennaku 27 esigadde ennaku 37 esigadde ennaku 37 omusango gutandike byabaka masigisi wumuze engalabiyo wansi tuula wansi tova wano mwe mwatandika ebintu bino mwina obimaliriza ebyogera mu Central African Republic ofunidde obutuuze mu Burundi gye bakufunidde obutuuze mu Burundi etojja kgendayo sebo beera mu Uganda toyina gy'olaga mubeereemu era baga nti byabaka matema kyamulabawo aba bamufunidde obutuuze n'agenda ekyo nkivuddeko sigenda kirwako ngenze ku nsonga endala tubadde mu struggle eno tubaddemu abantu bangi nnyo era etambudde nga bwetambudde mpaka olwaleero tulina ebizibu bingi nnyo mu struggle eno gamba nga bannaffe bali mu makomera abali mu kubonaabona abalala babase bali mu kubaziika n'abalala tebamanyikiddwako amayitire naye ate abantu basobodde okumalako struggle eno nga tebafunye buzibu ate batandise okukola ebintu ebiri contrary ne struggle essaawa zino tumanyi nti bannaffe balina obuzibu naye waliwo omuganda waffe atandise okukola ebintu bitategereka ate nze nafuna dda information emukwatako mukulu Sama Uganda ovudde olwaliro n'olonkinga foundation n'ogironshinga ati Sama Uganda remember nalina kwesonyiwadde emirundi egisinga obungi nga saagala kwogera kubanga nkumanyi ngenda kukusaba ebintu bibiri with immediate effect saagala kulambula information eno manyi omuntu gw'okolera ne mu kampero trade ya Kyagulanyi manyi omuntu gwali okolera okimanyi nti manyi gadget ze baakuwa during mu campaign trail okimanyi mukama oyo yakuwa gadget mukama atali Kyagulanyi yakuwa gadget omulala sigenda mwogera just nkuwa okutegeera nti initiative yo Jotado Foundation yo jijje with immediate effect odamu na kusinika binyo ku social media mbokola program Simeza Foundation Sama Uganda wumuze engalabiyo Sama Uganda akoze foundation olwali mu Sama Jotado Foundation wumuze engalabiyo manyi ali mu mutwe gwa akuteka mu sente okukola ebintu emumanyi ne mu campaign trail ebintu biwakolanga byonna manyi nti okimanyi nti wafunako gadget ozimanyi ezikumanyi singa enkya nziramu nedabanga okutandika okukola ebintu bya fundraising ku social media kuno omusimu musaba sente abantu ku social media nga mutaddewo foundation eb'ekisiru ngenda kwabya nkiddamu Sama Uganda omwami gw'okolera mumanyi during campaign trail bibaakuwa obimanyi okimanyi nkimanyi ki foundation kyokoze si kyeri tulumu kunoonya Victoria yaffe muteeka bi diversion bya Smith Foundation ngenda kusaba buli muntu yena ku social media omuntu yenna addamu okusindika ssente nga tezigenda ku kintu kiyitibwa kya muntu ali mu kkomera oba bannaffe bavudde mu makomera oba famire z'abantu ng'oli ataliwo ki foundation essaawa zino temuddamu kusonda wadde n'ekikumi eno essaawa si ya foundation enisawa si ya foundation bannaffe bali mu makomera bafa abalala babasiba abalala bali mu kubonaabona abalembera otemanyi gikiri bw'ojja okola foundation etategeerekeka ngenda kusaba n'obuwombeefu saagala ku exposinga wumuzaako engalabiyo foundation gijjeewo with immediate effect kubanga bwe naleeta bwino nnyini yakuli alipulimu nekyewakola during campaign trail nkimanyi bulungi nnyo saagala ku exposinga kuba tubale tulese ebintu bino tuconcentrating ku struggle bweneggwa tuleke tutandike program oluwadde mutandika program zo nga struggle ewedde struggle ekyaliwo nkusaba n'obuwombeefu mukulu Sama Uganda initiative gy'otaddewo yandibanga nnungi naye ogiteddewo mu kiseera kikyamu jijjeewo toddamu na giro nkingako ddugira bakana abantu bali mu kubonaabona bannayuganda bali mu kubonaabona gw'oteekawo foundation tumanyi bani abazisponsoringa
tukoye diversion abaana baffe baba basudde empiji emirambo ne bagiziikula bagisula empiji abaana baffe bali makomera emirala bagifulumiza bagenda giziika gw'otaddewo ozze n'engalabyo ne banno mutaddewo initiative mutaddewo foundation at this time really abantu abo mwerabisa bwerabisa mu ngeri esooka ekyo tekyandiba tekikuleeta sanza n'okuteekawo foundation it's like mwe mulina mission zammwe ze mwali mujje mu struggle nze siri interested nnyo mu kwagala kulumba bantu ne twagala kutegeeza abantu bali mu struggle ssaawa zino banoonya way out engeri gyogera kudikitira oteekawo foundation ate nga tumanya neafandinga foundation kati nze okulaga nti nkumanya obutako exposing agambye ekintu kimu during the campaign trail mukama ogwo yakoleranga yakuwa gadget n'amala n'azikujjako mumanyi eri yakufandinga era nakutaddemu ssente okola foundation ye mumanyi saagala ku exposinga kasito kitegedde nti ntegedde nkugambye ate nze sisibaamu nja kwabya tukuba balwadde oleeta bajjanjabi mukulu sama bwe tuba tukuba balwadde ate tuleeta bajjanjabi tuuze engalabyo wansi struggle oba wagikoowa tulirako ddala ewaka n'ebya foundation ngenda kwabya bw'otabivaako olidde mukulu nkusaba n'obuwombe foundation gy'okoze giveeko gisule mu kasero toddamu najjoogerako okubisiza t-shirt bano bali mu makomera bavunda otaddeyo initiative mu cement kola fan ebintu byogerako ne biri mu manifesto ya president azifu kati ate mukola diversion okuva mu manifesto ya president babalinga abagala batumye mukola diversions president ayina manifesto ebintu byennyini ebiri mu manifesto ate byotandise okukola it's like we are going against the struggle. We are trying to remove the dictator muleta diversion. Mukama wange muganda wange sama Uganda badde mu struggle banga dene naye with due respect nkusaba foundation egi era enkya nkusaba okoleze live obagaye nti foundation tujongeddeyo mpaka struggle ng'ewedde. Nze nkumanyi manyi who's behind you saagade ku expose nga kuba tukyali mu struggle manyi who's behind you. It's not the right time okola foundation. Other people in detentions, other people have been killed. Mukola tichikola makulu. Kiba kikulabisa. Yandibadde good idea. Nisi mu time eno. Yandibadde good idea nnyo nga struggle ewedde Kyagulanyi president bannaffe bali bweru abalaba bamaze okujjanya buli kimu kiwedde. You are right to do the foundation but not at this particular moment. Bannaffe bafudde. Bali makomera abalaba bamenya emigole baba ojja okola foundation kitegeeza you are diverting people okuva mu bintu balina okutegera ate obazza mbirala. Please mutubalemu amagezi tetwagala kayana. Nze mbadde ntutte ebbanga ddene nnyo nga sikyagera ku bantu ba Nuupu kabeere bloga kabeere ba media kabeere MP kabeere kansala nga nabeesonyiwa kubanga njagala struggle etambule. Ne tuli mu middle of the struggle tubuze ennaku 38 ojja okola foundation essaawa zino in the middle of the struggle. Point z'osomera public ze ziri mu manifesto ya Kyagulanyi as if you were sent to divert people. Project eyinza okuba nga nnungi ne ideas nnungi but it's not the right time. Please hold on. Zingako what up your programs until you've other noticing tumaze struggle ojja kodda. But if you insist and you continue with your program ngenda kwabya from the campaign trail. I know who was behind you and you were given gadgets njazizogera ku media kono ne yakufunding na kufandiza eno campaign mumanyi atina mu bantu bali ku media mutuyambe omuntu abataddeko live ng'asonda sente specifically zigenda kuyamba abantu bali mbizibu nga banoopu. Si buli muntu agenda okuva erimu akoze live mbwate kati ntaddewo kino ate musonde no. Mulaba abantu bali practical musondera sente nezigenda zituka nezikola emirimu ku platform ezenjawulo bwebali. Noli ne yakoze foundation ate tusonde tukole tebikola bwe bityo tuli mu struggle.
idea simbi, but not at this particular time. Until further noticing a struggle with the Boreta idea you walk on a diversion. Oshtegera. Nze Nelson wabantu bannupo na nembaleka buli mwako le kasasiro we. Kubanga tubadde mu struggle fenna ate nange sinza atuukiridde. Ne waliwo ekintu ky'okola nekikulabisa bulabisa. Nze mbadde sinajja ku media kuno naye nga baabingambye dda ne mbitegeera. Ate mu video so sibikoze ne nga kanzije mu video kubiri nkyogereko. So mukulu sama Uganda ngenda kusaba n'obuwombeefu. Nkusaba enkyo gy'okole live ogamba abantu nti foundation ginatandise munansonyi wagireetedde mu budde bukyamo foundation kegireeyimirira mpaka nga tumaze okuyingira entebe mu ntebe. Ne bw'otakikola n'ogenda ne maaso ng'ogipromotinga ebinaavaamu tonna ennyanza engenda ku exposinga akulimu mumanyi ate yakubiramu n'okuva mu campaign trail ebyaliwo byonna bimanyikiddwa nja ku exposinga. Eno tuli mu struggle abantu bafiira obulamu bwabwe. Muganda ffe wuli yali mu ddwaliro ensambya. SFC yagala muwamba mutwala. Bamusikamu enjala, bamusikamu engalo bazisokoolamu. Abayedi muto tebamanyiddwako bali mu makomera. Abaana babeeyimirira bagisudde empigi. Bazadde b'abaana bali mu kkaaba. Ensi eyagala change, twagala struggle, tuli mu pressure. Gujja oteekawo foundation mu kiseera kikyamu. Olaga abantu piki endala. Njagala kubabuuza ekintu kimu. Buli muntu alina ekigendererwa kye mu nsi ne programs ze. Naye sooka omanye programs zino zireetedde mu budde ki? Abantu beeredde programs zino bali mu mbeera ki? Banaagula ekintu kino? Naye tosose kumanya tuli mu struggle, buli muntu ali ku pressure. Struggle eneekomekkereza ludda wa? Ate gwe oveeri ne program simanyi foundation. Foundation for what to use at this particular moment, please. Abantu babagenda kulaba mu category ndali y'omuntu atali mu struggle. Okitegeera? That is confusing people. Alina mu abantu basonda season ku social media, please mulekera okusondera buli kintu kye musanze. Platform nyingi nye ziyambye abantu bonna Uganda balina ebizibu ndaba nga ba struggle ne mbayamba mwe bali nyomo balire ddala. Keep on. Ne kati omuntu aleta ki foundation nje kye saa zino akitadde ku live. Namwe muli okumulabira musonda sente for what use? Ngenda basaba n'obuwombeefu please. Mulima kugobera buli kintu ekizza ku social media na dambu simeyo guno gundi wagu no. Tulina ebintu ebiri practical babobbi nga bali makomera bazadde babona. Buli muntu ali mu kubona abona naye mumuzze simeyo. Ngenda kusaba muganda wange sikulumbya wala nkubuuliridde. Foundation ogirese mbudde bukyamu kye kisooka ekyokubiri nsaba weetondere public nga n'obudde kubanga oyinza n'obutaddamu kulobekako mu struggle muno ekyo kigamba. Abantu batandise okubamu ebituli. The moment kasita public ekubamu ebituli oba ogenze. Muganda wange nkusaba ojja okolera live enkya weetondere public obagambe. Initiative njivuddeko foundation mpaka nga tutuuse entebe mu ntebe. At this particular moment you made a mistake. Accept it was a mistake to divert people. Ne points ziri mu program yo zona ziri mu project ziri mu manifesto ya Kyagulanyi Center mu president wa Kadolinga agamba nti what did the manifesto ya Kyagulanyi Center munojja mu core values noziteka mu program zo ate to divert people, which is not good. It's not the right time. Kitegera. So nze kyembadde nkusaba sina kirala kyonna kyenjagala kubanga sikuyinaako buzibu kujja okutegeeza nti kintu kireke okitadde mu budde bukyamu kikoleko ekintu kikolere mu budde obulanga tumaze struggle susikati ne bana bakyayamba abantu okutwalira abantu emmere naddala abantu bafa bali mu makomera mwenna please mukimpinge oni nga musondera abantu amuwabula nyuma balire n'abakola omulimu gw'okulambula abalwadde watwalira emmere n'okubafaako mubalire njagala okubaza mwenna basonda ku platform ez'enjawulo nga musondera abantu abali mu struggle mwe bali nyuma balire ddala temujjanga okwo mukitegedde mwe bali nyuma balire ddala naye omuntu ataddewo foundation ola mumuŋŋambire please program agisazeemu tukyali mu struggle bwene eggwalyo kaleeta foundation kati tuli mu foundation twagala struggle twagala abantu change. So foundation ogirese mu budde bukyamu ebadde nnungi nessi mu budde buno n'abantu ebizibu balimu tebikwatagana ne bye tulimu kati. Okitegeera kinji okugamba
Boboganya okulira device yange ngo yagala kubatolinga nawe oba kudabatolinga nawe nze ndi open roof nja kwabya kubanga nkugambye if you want to attack me I need to remind you that during the campaign trail boss we yakuwa gadgets ozimanyi kino mu kigambo kimoga boss we yakuwa gadgets nozikozesa for a period of time bamala bazikujjanga tutandise okudetectinga kuba twasala information tugiyisa wansi oba yakutukako saamanya then boss wona detecting ati basobola okukwata ne gadgets ezo nibazikujjako kati bwo omanyi nti wabeerako ne gadget nga mukama wakusindise the same way your boss akuwadde sente otandike foundation come slow to me nja kwabya Bobo manyi nti mu during campaign trail oyina ebintu byofuna okuva boss wo nobikozesa mu campaign trail okukyankalanya the same boss of yours akuwadde otandikewo foundation ye nga n'abantu bali mu kusafaringa mu budde buno nkusaba project yiwe wetondera abantu let us continue with the struggle please nkusaba n'obuwombeefu I'm not attacking you at this particular moment we don't need any kind of foundation we need our victory in fact essaazi no mwali badde mutandika kugamba abantu kubasomesa social media tugenda kukola sit down strike kimwali badde musomesa abalala bakola omulimu ogw'okugenda okulambula abalwadde okubasondera ssente okubatwalira emmere n'okulambula abantu bafamiriza abantu bali mu komera kitwandibadde tukola era njala okubaza mwe n'abakoze omulimu ogwo mwebalire ddala n'abasonze mwebale ne foundation nedda right now njala okufundikira video nga mbagamba mwenna bambe ba parliament abalondiddwa abanupa bakulembeze ku buli mutendera gwonna musabibwa n'obuvunaanyizibwa obw'obuwombeefu mutandika okubuulira abantu bammwe ki ekiddako mubuulire abantu bammwe tulina peaceful demonstration gye tuyita sit home strike okujjako nga nammwe twabalonda nga mutuliddemu olukwe ne bwe tuba twabalonda nga mugenda kukolera Robert Kyagulanyi Center n'okukolera NUP ne bannayuganda mutandika okutambuza enjiri mugambe abantu buli constituency buli district buli parish tutandika sit home strike soon or later twagala kufuna lunaku kiro tugenda tutandika tulabe nga tukwasaganya ebintu bino byaffe tetuli violent nga bwe mbagambye soba oli kansala oba oli chairman LC3 oba oli chairman LC5 oli kansala LC5 member parliament mutuyambe munitiating ekintu kya sit home strike than promoting this kind of foundation at this particular moment please tubasaba Oshtegera Mukitegedde mwenna abalonde bakandidati ba NUP kuva ku LC1 LC2 LC3 bamwe ba parliament please mutandika okubuulira abantu ki ekyo tugenda okukola mu sit home strike it is going to be a peaceful demonstration eri under constitutional rights oba human rights zaffe zitulina nga abantu zetu exercisinga tukikole tugamba abantu musigale waka soon or later tugenda tandika obabulinako tugenda otandika temutwala abaana ku masomero temuggulawo maduuka temukola bizinensi yonna ennungi weekends eyo gavumenti eba yina emmundu zenkala ziteba yagudde dda n'ebirala bijja kujja kubanga tukitegeddeko batandise gavumenti esinga obungi zaagana okugonalizinga Museveni ekyo mukimanyi ne bw'anatta abantu talina kyagenda kukola okujjako okutandika okwolona erinnya ebbi lyataddewo ate nakibagamba bulungi nengamba Museveni nti enkima gyekoma okuwalampa omuti gyekoma okwolesa obwerere bwayo Museveni yolesezza obwerere bw'ensi bwe yali temanyi ekintu ekikyamu wajja ng'ogamba nti oli luvunalyist lani weyita mulwanirizi wa ddembe luvunalyist naye kikulemye okukoza oba okutuukiriza oba oli pan africanist naye kikulemye okukola kati ate ofuuse terrorist kati ni such way enkima gyekoma okulinnya omuti ng'eyeyolesa obwerere bwe kati bino ebintu w'okuwamba abaana n'okubatta kitegeeza weeyambudde ekituufu ggwa ne tukutegedde kati mu mbeera y'emu twagala kusaba na Uganda tusigale nga tupreachinga ekintu kya sit home strike kubanga kiri under the peaceful demonstration tetugenda kwekalakasa kuba mayinja kwokya bizimbe by'abantu bakola kinedda oliwaddembo sigale waka n'ogula emmere onolisa abaana bo teri agenda kukubasasa teri agenda kukola ki business muzishutting it down temugula bintu byabwe temugenda ku masomero gaabwe temutwalayo baana n'ekisembayo
buli kintu kyonna ekibi kitandikira mu Buganda. Okugema measles kutandikira mu Buganda. Okugema polio kutandikira mu Buganda. N'okugema senyiga omugambo eno 19 nakyo eddagala bagenda digula ligenda tandikira kugema muki mu Buganda. Ne mujjukira eddagala lino ne mu nsi gye lyasookera ensi eziri mu advanced than we Ugandans. Eddagala lino ery'okugema likyalimu ebibuuzo bingi nga ne kampuni ezaalikola zikugamba bwe bakugema eddagala lino ne likuyisa obubi totuvunaana kubanga tetutola buvunaanyizibwa 100 ku 100 kitegeeza nabe eddagala tebalyekakasa. Kati mwe abagula eddagala n'abakkiriza obbagema eddagala lino nga balireese mu Uganda. Uganda tulina kye tulina. That's the fact. Ne laboratories ezikebeera nazo nfu. Kino ekitongole kikebeera omutindo na tukijja kukola kuyamba. Kati mwenna mwegendeza abantu baleetedde ebiddagala. Mbabuulira mu ggwanga ery'amagulu meeru ery'Abongereza kampuni yawaayo eddagala okugema abantu babagamba nti ne bakuba eddagala n'ofuna ebizibu mu ddagala lino tojja giwawaabira kubanga terina buvunaanyizibwa ku ddagala eryo. Kati ate ne waffe mu bakaddugala. Ekyo bwe kiba kituuse bwe kityo njagala basaba bwe banga bakutte eddagala lino liyingiza mu ggwanga buli muntu waddembe okukkiriza bakugema oba tebakugema. Ekyo kiri gye muli kubanga it's your constitutional right. N'omuntu atagemeddwa waddembe okusigala nga tagemeddwa kimukakata okusigala nga tagemeddwa oba nga agemeddwa. Naye mwegendeze eddagala bagenda odbalitira mubuulirize eddagala eryo. Kampuni ezaalikola zigamba wabawe obukyamu bwonna ku muntu bwatuusiddwako tetuvunaanibwa zejjamu. Mumpulidde bulungi? Kampuni zikola eddagala eryo mu ggwanga ery'Abongereza ezaateekayo eddagala zagamba omuntu yena bw'akubibwa eddagala lino n'afuna ekizibu kampuni tebazivunaana. Kati ate ffe wanefe mu bakaddugala kye kigenda okubeerawo. Kigenda okubeerawo. Musome mugende musome ku mpapula z'amawulire musome ku Google musome ku internet. Mu nsi ezitusingako bagamba nti bakuba eddagala tovunaana kampuni kiba kikutuuseeko kubanga nazo kampuni zaagala kwejja mu kintu kino kati ate ffe ne waffe bakaddugala. So njala basaba ekibi kyonna kitandikira wano. Nabagambye jjo kafyu lockdown biri mu Buganda. Embalala amasomero gakola ebbala zitambula buli kimu kikola ne mu bitundu bine bya Uganda. Wano mu Buganda wali kafyu wali lockdown webagema webali safe house webakubira abantu emiggo babate bazuke wawuliddeko mu bitundu ebiranga bazikula emiramu ne bagisuula. Wewali safe house bakola buli kimu kyonna ekyakasasiro kiri wano mu Central. Why? Kubanga bo baagala okuttatana. Amagye gonna ge agali mu ggwanga gonna agasinga obungi amagwira baagayo wano lwaki? Kubanga bo gwe muzannyo gwabwe gwe banyumira okubanga batuuza ku bantu baana akazito. Kati ngenda basaba mwebereremu. Nga bwe nabagamba kiri project yaliwo ey'okukomola abantu mu malwaliro simba kukomola ne bakujjanjaba mpaka woona. Ekyo nali nagga mu muzungu takuwa kintu nga kyabwerera abe n'ekigendo lwakyakuwadde ekintu ekyo. Bw'oba oyagala okukomola ng'oli musajja toli musiraamu lwaki ligenda mu basiraamu bajja kukomola. Genda mu bagisu w'embale bajja kukomola ojja kuwona. N'ebino eby'amalwaliro teri muzungu akuwa kintu nga kyabwe nga talinaako kigendererwa. Baba wazina empeke ziziiza okuzaala kizikoza abaana bazaala bimongo ennaku zino bazaala abaana nga tebali updated Windows yayiika lwa mpeke ezo ez'ekizaala gumba. Muwulira nkiddamu omuzungu takuwa kintu nga talina kigendererwa kyakikuwadde naddala gwe kaddugala. Kati munenjagala bategeeza okwo kukomolako baleeta mu malwaliro kwalina inside effect nti bakukomola ne bakuwa eddagala wagenda okuyitawo ebbanga tokyasobola kuzaala abaana bw'oli ozadde nga n'amaanyi g'ekisajja gakendedde. Mwe abakyala babaleetera ziri empeke ez'ekizaala gumba zikutta abaana amagi ne gasiriira sinakindi muzaala abaana nga Windows zaayiika kyovula ennaku zino muzaala nnyo abaana nga balina endusu balina emitwe giringanga sweet bomb. Abaana bw'atuna oyinza okulowooza amaaso gonna gali mu direction y'emu atunula bw'ati. Abaana bali awo tebategereka bamu bakankana omulaba ng'omuntu omulamu naye nga bw'agira neekanga bw'aline nga mwana muto alemera ebintu ebimukanga. So ze effect eziri mu bintu ebyo bye baba baleetera. So mbaga omuzungu takola kintu nga talina kigendererwa okitegeera. So agamba ddagala gonna ge babaleetera n'okukomola genda bw'oba oli mu katuli kyoli mu process nga oyagala kukomola kubeera kilini genda mu bamaseeka obagaye bannaye mu ddwaliro nti nensaba kunkomola de siri musiraamu bajja kukomola obawa akasente kaabwe bakujjanja bawone. Nebino ebyabazungu by'okukomola ebyobwerere bagenda kuwa eddagala owone bagenda kusala bulungi nnyo bakuteekeke muli kalifu bakukomole bulungi bakuwonyeza eddagala. Naye nkulayirira mu myaka 3 oba 4 bw'osigaza amaanyi g'ekisajja g'obadde oyina ojjanga n'onkuba oluyi.
spam account so bazisigala nga bezibadde ojjanga n'onkuba olugi. Spam account so bazisigala nga bezibadde ojjanga n'onkuba olugi. Mbagambye omuzungu takola kintu nga talina kigendera abakuyita mwana waani. Akokomole akuwe eddagala one abambaga bane transport kuddiru ki. Baba litazina empeko zino zizikizala gumba. Muzimize ebbanga ddene nnyo abane muzala bayika Windows bali awo tebategereka bali ku Windows 2 oba bali ku Windows 3 wazi Windows bana tebategereka bali awo. Kyova muzala enaku zino okuva balete ebintu ebyekizala gumba abakazi bazala abana badategerekeka bazimba embuto onazada ainani sime ekundiringa ekitumbuwa abana tebategerekeka ebitaberangawo. Luli abakazi bazalanga ngokusanga omukyala nga alemeddwa okusindika omwana nga si kyangu kibeera kitono nnyo. Kale bakazi abasinga obungi bafuuka bakusala temanyi lwaki bakola ki basala lwa bintu byemulya na bintu biva mu bazungu. Akitegeera mwegendereze nnyo nze babuulidde buwebuzi lwaki muzala obwana nga bwayika Windows ennaku zino nga buli awo tebutegereka. Temuseka kati ndaba museka mwe mwagala nnyo ebyonoonese. Mugende musome kunanyini yakola kompyuta mu nsi yonna ye nanyini programu eno ng'ekirwadde ekikambwe era yatunda eddagala lino naye yakugamba ne mukazi we balina enteekateeka ey'okukendeeza obungi bw'abantu mu nsi yonna nga babukendeezaako akawumbi kamu n'ekitundu naye nga akawumbi akamu n'ekitundu abantu abasinga obungi baagala bajje no ku lukalu lw'abakaddugala gye babakendereza obungi kuba muli bangi. Vidiyo muzire ku social media nga basajja bakaana nti ffe temugenda tukuba mpisizo tutujja ddikkiza eddagala fu. Nawe okkiriza okugema naye kiri gye muli buli muntu azannya omupiira gwe. Nuwulira buli muntu azannya omupiira gwe. Esaala balimba mbabuulidde amazima ayagala agasingako wano genda ku muweesi nze nkubuulidde. Obwana emuzala enaku zino buzala bujja buyina ebirevu nogakaana nozala omwana myaka 2 alina eddobozi linga lya musajja mukulu oza mwana myaka 4 5 ameza amabeere kuli bintu bitategeerekeka mu waffe abaddugavu. Edda twa abaana bazalibwa nga abaana balina akanyama kati bazaala obwana buluyongoyongo nepe bwejje katwala tebutegeerekeka babukuba empiso from Monday to Friday. Njagala kubuuza mbuuza ku jjajjaawo yagenda okula okutuuka bamuwomogula ebibuuso bime kati biriyo bitewali kugemedda Katonda kitawo lwakufunisa mama olubuto nanywanga eddagala egganda n'atuka n'azaala bulungi ne bakuzaala ng'oli taratibu ng'obuliri bwa wansi ne bakunyigisa ekyogero n'ovaamu olukusense n'ovaamu ennoga buli kimu ne kivaamu bulungi n'ovaamu oli musajja oli mukazi mugumu. Noliro bwala bwala mwoza musimaye nze ndi sale simola ndi salenda simanyi ndi tolo tomanyi kyakuwanvuya tomanyi kikuganya kugejja we noli awo luyongoyongo bine birwadde simanyi byani sikoserozi simanyi sikoserozi simanyi ku myaka 14 la presa myaka 14 la arusa myaka 2 mbisimesi ya spam account zati zikyazitegeera myaka ano mukazi tunnazaala mbusimiye mabantu bankebedde spam account simanyi majiba gasembiza tegajja such stories. Mukitegeera kale abana muzala ba broilers in fact katunyumyemu edda twalyanga enkoko ina n'ejjindu kati enkoko ng'ekulidde emyaka 3 enoolya olunda nkoko n'enkula ne mugiya n'embaata. Can you imagine it kati muli enkoko ya wiiki 3 how possible is it? Webuuze lwaki muli enkoko ya wiiki 4 mwezi gumu no kale kalugeyo wiiki 6 woolabira nti tumuli mulabo obw'amaanyi kwata enkoko eyaffe enzirugavu ey'Abafirika ey'emyezi 6 ogiteeke n'enkoko eno eyammwe enzungu ey'emyezi 3 ojja kumanya nti that's the
full example entufu ejjokulaga nti obulamu buli matigga. Tugenze ku kibooziboozi kati. Kwata enkoko eyaffe enzirugavu oba nnyolo oba ndugwala oba nsoga oba ntoolo oba nyankole ey'emyezi 6 oba ey'emyezi 3 ogireete neeno broilers simanyi parent oziteeke parent alimu kilo 6 kana akaffe tekanaweza wadde kilo ak'emyezi 3. Then you get to know the real trouble we are facing in the entire planet Earth. Njagala kuwa example endala. Kwata amagi gano ge mugula mu dduuka gano agezi n'enkoko zino layers, simanyi off layers. Kwata aga amagi. Kwata ejjiri mugenda oligule mwezi enkoko. Ogenda onoonye ejjiri enkoko eŋŋanda. Ogafumbe, ogalye, ogalye. Olire ekiswa ekinaava mu ejjiri enkoko eri n'ekiswa ekinaava mu ejjiri enkoko eŋŋanda oba enzirugavu. Ojja kufuna 2 different tastes ne flavors ez'amagi ago. Get to know nti nojja kulya nga liwunya bintu birala nnyo. Kyekintu kumalidde nkubuulira ekintu kyekirala ye. Ekyamagi nkikubuulidde. Nkubulidde kyo ekirala yaawo. Nkubulidde kyo ekirala awo ye. Kyekira kingenda bagamba awo. Akambale kabakazi sijja bati nkulya mujja kunkyayira bwerere kambale kesaagala kunkyawo. Nsigenda gendayo. Kambaleke. Ekyo kankireke sege bakazi mujja kunkyawa kubanga ne kansoke mbagambe kino bambi munsonywe. Looking beautiful kirungi nnyo, but please mwegendereze nga mugula foundation wa mono ne makeup. Kubanga kati obulwadde obusinga okubeera ow'ebbeeyi okujjanja gwe bayita kansa ow'olususu oba kansa ow'obulwadde bwonna obukubeera mu buliri. Naye ku bintu ebimu bigenda balitira ebintu ebyo babiyita makeup oyo ne foundation oyo mu mukazi noba ng'ekizimbe. Eno simanyi osoosako foundation nozzaako ba plaster nozzaako makeup. Omukazi nojja ng'olinganga gundi buloka z'ekajjansi ng'oli mumyufu naye nga nakyokala ye entuufu teri akyagimanyi. Naye nga bwe nkusanga obbiwo gwe nali manyi ono kaddugala munnange fena tufaanagana skin naye nkusanga after 10 years ng'olinga Beyonce nga munaani. Mwegendeze ebintu byemukola bannange. Nkukumulyeza wiiki 2 ebyennyanja kati ebyennyanja nabo babiwakisa n'abantu bennyini tulaka tuli mu duplicate bana tukula mu duplicate. Njemu mwegendereze nnyo ebintu byemukola please mbabuulira. Gwe mugere mutuli abawala badinka. Omuwala mudinka abeera ku kala black. Bamugayi wa black na Museveni yabagenda ba blue. N'abanyiza na mugayi you call us blue people. Have you ever seen any blue people on this planet Earth? N'abayombe. Abadinka abasudani bayombe ne Museveni nga bayise blue people. Baddugavu bali mu naka blue Museveni yabavumire bayomba. Ku natural skin yo at least kozesa Johnson baby oil ayinza okumala. Niyo omuntu oteekako foundation eno n'oteekako obukooko eno banga zino ddole zino ezaffe ziri enkadde zetwazanyisanga ez'ebyayi ng'olina obukooko ebuli eri nova ku njala zonna kyo zino n'obeerako olwala nga oli maama enjala zino ogenda kuwaata ddi ogenda fumba ddi ogenda kwoza otya engoye. Obukooko bulinga bwa ddole buli bwoti bwonna buliko bwe buti kati weebako otya maama. Tokimanyi the moment bafumitamu akantu ako baba battanaavuziza eriiso lyo lino ogenda kikolera emyaka emeka ojja kufuna kansa w'amaaso balubu ziveemu tesijja kubeerawo. Ate abakazi muli bazibu nnyo. Omuntu Katonda n'akuwa ebisige n'obisalako byonna bino n'obimaanyaako n'okwata ekkalaamu n'owandiika n'okiwandika okuva ano nekijja n'okutu naka n'okamanyaako n'osala kino nekijja n'okiwandiika kino n'okwata emimwa gino emidomo n'olyoka ogipimpinga n'osanga omukazi ngono lipusitiko oba lipushayina nga atonyoloka n'okutonyoloka bw'ati atambula waliwo ebintu nga biswazi n'omuntu ate ebintu bisusi. Banange sibajerega kuba bage mujja kunyiga abakazi
n'abasajja mweddeko. Omusajja oli awo weeyogeza ng'omukazi. Omusajja oli awo otambula nga mukazi. Otandise okwambala engoye z'abakazi, oyambala simanyi legingi, oyambala engoye zitategeerekeka. Okitegeera? Tovudde awo otandise okwessaako ebintu bitategeerekeka bannaayi. Kale tuli mu modern day society, you are free naye tujjukire nti tulina society yaffe ey'abaddugavu, tusigala tuli baddugavu. Okitegeera? Otambula nga mukazi, oyogera nga mukazi, weemoola, weekuba ne make-up, enjalo zikolako. Perfume yaliwo abakazi n'abasajja kati beekuba perfume, bakola ebintu bitategeerekeka banaizi. Nansonyiwa leero naye nga mwegendereze nnyo. Mwegendereze naye nga ebintu bya mwegendeze mbabuulidde. Abali ebongereza bajja babuulira. Minisita yabagamba nti eddagala ne balikuba bwe likufuula ekizibu towaababira minisita towabira nannyini ddagala. Eryo ly'ekikadde kino ekya ssenyiga 19 kati waffe gye lijja gye tutalinaayo ani ayamba mugenda kukomekkerezaawa. Tuvula mbagee mwegendeze ebintu bimukozesa. Sibagana bikozesa ne mubikozesa bulungi kubanga ekirwadde ekisinga okubeera ekyebbeeka kyebayita kansa. Ate kansa tawona. Kansa akomekkereza akoze eki akusse. Gwe yala kumanya kansa alo bagende genda ku chemotherapy bakalirirenga pass. Bakwata pass ne batandika okukalirira bayita chemotherapy bakaliranga wali okalirideko enkoko oba ennyama ku kyoto. Gwe okwagala okufuna obulamu bw'obakkalira bukaliza okuwona kansa ate tajja kuwona ojja kufa. Kati mwegendeze ebintu bimu. Mpulidde munansonyiwa gwe nnyiizizza nsonyiwa naye nga mazima geetaagisa. Era aliyo ng'okozesa simanyi nkozesa kizaala ggumba mugenda kuzaala obwana nga tebulina Windows nga laptop nkalu mitwe mikalu. Kubanga busibulingizibwawo kuba amagi gali tuleko zaavanga gali amagiga amakenda gazookya ate jjukira amakiga abakyali agabiranga bula batrozini ez'amagi agafa ga bulijjo. Ne bwe lyatika lya affectinga lino. Ne bwe lyatika lina affectinga liri kati bw'ogenda ng'okozesa empekeyo okozesa enkola ezo nga zookya amagi gano. Amagi agadde ogafuna effect kati wotukira okugamba ti nve ku nkola zino nzikirize nfuna olubuto nga kana akaana koozadde. Koloni ya kolayini mwe kaali amagi katonda mwe yagasibira kana akaana kalina effect kyovula buyiika Windows. Kana kalina side effect nga buno Buganda bwako bonajjo obusirizo obwokya kati nako bwekazira kabaka tekalina Windows omuto mukalu. Tubula bukula buyina ebirevu akaana koogera kalina sound kalinga omuntu omukulu. Osanga kana mu basi oluza kategera ne keeka nga mulu ne kaleeka na ngoloza kakola fujjo kumbe kalina effect ku bwongo. Ate eriyo kalina abantu nga bazadde n'ebintu ebyo nga mama oti yamira bintu ebyo nga Katonda akiteekawo kuba tulina okukkiriza Katonda omuntu gwa bakuwadde yayo omwana. So kuba eriyo abaana bangi nga bazadde babetalina kintu kye yakozesezako kikyamu naye Katonda yamuwa omwana bw'ati kuba Katonda yagaba era yajjawo. So abazadde bangi balina abaana abo era nabo mbasaasira kuba bayita mu kyali nnyo okuza omwana oyo n'omulabirira bulungi nnyo n'omuwembejja naawe n'onoonya lwaki Katonda yakuwa omunene omugubira ndeka era njala bebaza bamaama bagumidde abaana babakusiza mubale nnyo mubalire ddala kubanga abaana abo bakyalenjinga olw'ensonga oyinza okuba olina abaana bakulu nga tebalina buzibu naye Katonda n'agenda akuwa omwana in between abaana abo omwana n'aba nga atali stable n'otamusuula n'otwala obuvunaanyizibwa big up Mukama akuddizeewo kubanga obuvunaanyizibwa bw'abaami abala amukwata n'amusuula abala amwegaana ne bwanga osobola okulabirira omwana oyo bambi Katonda amukuwadde ng'afunye ekizibu webali nnyo balire ddala Mukama akuddizeewo kubanga tukkiriza kyovula n'abazaala bannamago yabakuza kubanga Katonda gwe bamuwadde botta omwana oyo b'okoze ensobi. Okitegedde botta omwana oyo b'okoze ensobi ne bwanga osobodde okulabirira omwana oyo ng'alina obuzibu bwamuzaala alina obuzibu ate n'omwana n'aba ng'ategedde nti ono ye maama we kuba bazadde bangi babalina mu Africa mu nsi ezaabo babalina. So for God's sake Katonda abakuwadde kuba Katonda agaba ate yagabulula. Naye abakuwadde omwana oyo n'omukuza bulungi ate nawe n'otwala obuvunaanyizibwa nti Katonda mwana gwe yamba Mukama akuddizeewo. Mukama akuddizeewo era mwebale kuza bitone bya Allah era ne bimanyi nti mubyagala nnyo kuba abantu bangi bazaala abaana babasuula mu kasasiro ne bwamuzaala n'omukuza nga waali mulungi Mukama akuddizeewo kubanga tekisangika omuzadde okubanga omwana wo ali mu mbeera eyo n'omukuza n'atuka okubanga waali Mukama akuddizeewo era Mukama akuwa obugumu bw'amaanyi obe ng'okuza omwana oyo big up kubanga abakyala basinga bwafuna olubuto ganze sijja kano ke kasembayo
ndi musajja munnamu abali kuno nenjala mutwala obuvunani wanje nkole program emu nga nja kukola program emu nsooke njogere ku nsonga z'abalenzi n'abasajja nja kukola program nga teri political njogere ku nsonga z'abasajja basajja tulina emize mingi nnyo gye tukola mu society ate ntugyegaana nja gikola program zigiru mu bagambe nti omusajja yenna ngenda jjumbula nti omusajja yenna amanyi tosobola buvunaanyizibwa bwe toddamu kusumula zipu gisigaza zipu yo nga nsibe forever mutuswaza msimaye basajja tebakyagala tukiza buvunaanyizibwa basimaye yanfunisiza olubuto n'adduka kati munnaye oba nti bafunisa olubuto n'adduka yakufuniza ati talina buvunaanyizibwa ngenda kujja tujja kwogeramu ng'abasajja mbasomere munyiige naye tujja kusigala nga tuli ba mikwano mukitegedde bulungi tujja kwogera ensonga ezo tuyiga obuvunaanyizibwa nja kusomesa abasajja obuvunaanyizibwa mukitegedde tujja kusomesa abasajja obuvunaanyizibwa nja kubasomesaamu kkulu mbaga abasajja mukkirize mufune obuvunaanyizibwa wojjiramu empale nosumula zipu n'okola ekikolwa ky'okozaawo ne kivaamu omuntu olina omuntu oyo mulabira kubanga si yaba yakutumye go weetumyeyo mukitegedde nammwe abakyala abali wano mwepikira abantu bemumanyi tebajja kulabirira abaana bammwe n'okubakkiriza embuto naye omusajja ogadde olubuto si lwange waffe tetuzaala oba okoze losima nkubuula mukitegedde so byebyo njala basibula nanyere nebaka essaawa zigenze essaawa 4 essaawa zigenze linda kumala okulaba wano essaawa zigenze kano temujja kasanga ku mutimbagano kagenda sigala ku page kaddakiika yemmeka abanga batere ku YouTube olira simayo mona akasanga ku muti obanga tekeyo ku YouTube kana abasisa naye nga kyekyo abasajja nja kujja tuyikwatemu kkolutu umanye nti ogenda osumula zipu ng'ogenda tuukiriza obuvunaanyizibwa wa zipu eyo kitegedde naye nga abakyala mwebereremu mu nsonga muzitegedde mukaba 13 mpeera nga munyumiddwa nyo kitegeeza mwagala nnyo ebyonoonese bantu mmwe ebintu ebiradde kwe temubyagala mwagala nnyo ebintu ebyonoonese birimu akawunyawunya ebyonoonese bimwagala ebyo temwagala bintu biyimiridde mwagala bintu bicyankalanye bimwagala ebyo bisinga obbanyumira oba mwagala bicyankalanye mugendeke we musiru kisaawa zino kati gyali mu Good Life abeerayo ne Jjajja Penge abeerayo ne MC Nomali babeerayo nga balina programu zaabwe zitali political MC Richie gyali ku program Good Life mumusanga ayina ebyonoonese byonna mu buli kiro mu byagala MC Richie yana kati jasanja mu Good Life ayina ebyonoonese gyali mu full swing mugende muvuzisingako Penge abeerayo lwabazze nga amaze okuvuga emmotoka abeerayo ne program ze naye abeerayo ezo MC Noma naye abeerayo ne program ze nga teziri political naye abeerayo n'ebyonoonese manyi tetwagala kubeera mu political kubeera na stress mpaka mulina okubeera mu ebintu ebinene program sizisobola MC Richie ayina category eyiye Penge aina kategori ye bamuyita assassini akubira amasasini akutte otayagala kumanya MC Nomani naye gyali eyo ng'avudde mu politics ayina programu ze zibaziyita kasambalyanda gyali eyo naye tayagala kumanya then waliyo Dr. Love connection to 5 mindset naye abeera ne programu ze ezakiraavulaavu nemusobola ogendayo ani omulala awo ye waliyo ani omulala waliyo gundi Kayima brother wa Kayima gyali Kayima naye abeerayo Arthur Kayima naye gyali abeerayo programu ze zibeerayo mugende mu attending Kayima gyali naye abeerayo programu zisesa emusajja mulungi ajjako stress gyali awaliyo omukyalo omulala era akola ne Kayima amanya gesigamanyi bulungi Putani wali omukyala ali awo sitanyi tulokuyita ku social media nembalaba we bali awo ne Senga Nakujali waliwo ne n'omukyala omulala yakolanga ne Senga Nakujali mwanyereza shenta na muimba Bad Black ne jali musobola mukoona ko ne mubonga ko ne jali akola programs je zidina zisisa ani omulala awo tunayo Uncle Jesper Ntege ne jabira ne family shows zibira ko online mugoberere nnyo abagali bintu bizimba amaka
programs zinjawulo zitambula Jesper Ntege gyali ali UK gya base nga programs zije ziri mu wakati abantu bakola programs ezo ayagala ebizimbe bibakulu bya family issues kubuulirira nga gwe yagala bakubuulire Jesper Ntege gyali abeera yeeyo abaagala ebisesa emisubiki emisinomani penge Badi Black Shanta Namibwa gyali Sengani abantu bangi gye bali mukitegedde nsirange still political ne bwe najja ngenda kujja mu politics mukitegedde nenga gye bali abantu bakola ebintu ebyo so muleme kubeera nnyo ku stress mutuzunga ku platforms endala zonna ne babawa sample the music ne pato gyali omujasi wange pato naye gyali Leighton Nambiru naye gyali Teacher Leighton Nambiru gyali naye abeera yeeyo Millionaire Identity naye gyali PTCC gyali bantu babamanyi bulungi nnyo mugende eyo mukitegera program gye ziri mukyuse ku stress Mr. Update ali political nnyo Mr. Update wa political abantu bangi nnyo mukitegera Hamu agambe amwe monitor promotion live kiria ne Donizera gyali eyo kojjo mugezi ali political ebyasenga yabivaamu mukitegera MC Noma naye gyali ajja boja mukitegera so zezo ndo bana njala bata mugende mwebake mukama akunkumira takomera mpeera musule bulungi mwerawo eyo program jiwe Badi Black one is paying no Badi Black naye gyali mugende muwulirize by the way for information sagala nnyo weekuumire bantu mwena stress abantu bangi bali ku social media bakola different programs ezisesa ezibuulirira ezizimba ezizimbulula n'ebyonoonese nabyo gyebiri kati mugende tembera mu stress zokka okujja muwulira akakubira mu politics nga mudize munduza mukitegedde kuba kati ntuli mu nsi ya .com era tonyigirawo togenda mu disco nga ku social media kwebiri okitegeera bintu bingi nnyo nawe kenyini osobola okuzuula talenti yo tisobola okwogera n'okubuulirira abantu nawe kola live Kimbugwe live gyali investigator political analyst naye gyali Kimbugwe gyali abantu bangi nnyo mukitegera abantu bangi nnyo okitegera so mundabire nnyo abantu abo nabemenye mukama bankumira bakwata kumira mpeera mbatumidde nnyo muganda ga Arthur Kaiman kutumidde Donizera Shanta Namuyimbwa MC Richie Koja Jesper Ntege penge MC Nomani $1 million $1 million what did smith because bitya namba tumidde mwenna batumidde mwenna bakola ebintu ebyo mwenna batumidde anti kaduka kulo ne mutumidde mwenna ba programs nyingi nnyo zemwino ogendako so musigale nga muli safe ofuse anko kaduka teacher no tunyumyamu ko tuva mu struggle tunyumyamu ndikola ebintu ebirala kubanze bwe mva mu struggle bwe nogwa muyinza butadda mukunda bako nyine ebyo kukola bingi ngenda kuli makasoli struggle bwe ngenda kuli makasoli temujja kudda mukunda bako so muyina okunda bako nga tukyali mu struggle bwe nowhere to be seen muwulidde so ayagala okunda badala ku social media kuba struggle luga kyagula president mukyalo mitiyana kuli makasoli banzalide mu kibuga nkulide mu kibuga ninga migati na kaloli mu kyalo mibinyonyi bindekanire mukko ne sosi motoka na kumfuira mafuta ga petrol wali ono mkyala gwe bayita Adrat naye gyali Adita naye gyali kwali okukuliko Video Cruise ne Video Cruise mugobera abeera n'obufirimu obunyumya abeera ne programs ezinyuma naye gyali okitegeera abantu kwe bali bangi okitegeera mugende mufune mufumu ne piano enanga akolera live kubadde otya naawe ate leka naawe ani awuliriza enanga obuugi babuteeka mu kikopo ate ekikopo n'oteekamu omunnyo ne gugenda mu mata ate amata ne gagenda mu mbuzi embuzi ate yeetaaga okukama ate bw'ogikama obuuza ku nte ate omala okubuuza ku nte n'obuuza omulaalo bw'obuuza omulaalo n'akubulira ate Masaka Simayi balima kasooli ate Masaka balima kasooli ate weetaaga ogende Masindi ofuna obulo omala ofuna obulo ate pamba ate omala ofuna pamba onofuna eddagala lya covid ate omala ofuna eddagala lya covid
ate ku kisaawe Entebbe tebakkiza abantu kuyitawo nga tolina showman oyo ennanga kati waki ekikutwala okuwuliza ennanga naawe programu y'ennanga ogiwulidde okitegere programu y'ennanga eyo ebintu bye tebitegereka abuzaabuza okitegeera kati ennanga todda kuoyo tusobola kola live ntigiwuliriza so nze mundabe okuwano president kasitafuka president nga tukoma Uganda ngenda mu kyalo kulima kasooli Mityana nkulidde mu kibuga nga Kalooli myaka genda gyonna ngimaze mu kibuga sina kyenjagaza Kampala ngenda muvaamu okwali ne JB Muwonge ne kyali wange JB Muwonge ne jali nikitegedde bulungi so kyekyo ennanga ulize na ugenda kulwala kamunguluze olwale entumbi olwale sikoserozi olwale presa olwale alusa olwale bili kimu okitegeera statement zena nga zibuzabuza ate wa taxi yasanze wa boda nabuzo wakagali nabuzo wa wheelbarrow olya wa wheelbarrow nabuzo wa tipa nabuza ata atunde bijanja alobijanja nabuza atundu munyu kuka statement zena nga zili yao zili niye kenyina ali confused kitegera so jalo nyumiza namwe era musesendo za munasulirawo mukaba bakumira takumira mpeera mugende ebimba bimusinga okwagala mwagala nnyo ebyononese kitegera mwagala nnyo ebyononese so nze eno program struggle wa Kyagulanyi president Kampala nyimirira mu park ampe nga nkwata tax Mityana n'akagugu kange temwala lulinga nkutta akagugu ngenda Jamaica abaye temwala lulinga nkutta akagugu ngenda Jamaica olutuuke president olufuka pa akitegera nja zulutuke oluva ku kisaawe Entebbe nfuna ka taxi okandeta mu Kampala oba ninya taxi mu Kitolo wali nga ninya taxi ngedeta n'akagugu kange mu Kampala olutuke Kampala ngenda mu kazigo kange nansibaka kafaliso kange n'akatebe kanka mukono ku mukyala asiika enva n'obusefulia yange n'obukopo bubiri n'embata zange zinabagamba Mityana ku bijja bajjaje n'ettaka ddene nnyo nga nnima kasooli nkulidde mu kibuga sina kinjagaza kibuga temujja kundaba kuddamu ku social media bomugita nyangu namwe mugitandikewo woddiranga muzeeyi kwali ate muzeeyi mwagaza kinze nkolagane muzeeyi sina mbozi na muzeeyi okay mukaba bankumira takumira mpeera mweraba